Gyebaleko ssebo, nze bampita Mukunja wa Bt Fama wano mu puroguramu Sisimuka mu Ndobeso, waŋŋambye ekkubireko. Ee, mukulu Mukunja. Ya. Neyanze okunkubirako. Kakati nabadde njagala onyambe. Nina mukazi wange, obuzibu bwe nnina naye mukazi wange mbadde ngenda kumwanjula mu bbanga eritali lya wala. Naye kwegamba nafuna obuzibu oba bwe njolekedde mu kukwana omukazi oyo, waliwo yalina boyfriend we gwe yali ayagala. Nga bamuyita ani? Afuke mukazi wange. Nga bamuyita ani? Omuvubuka oyo baali bamuyita Bosa. Bosa, ate mukyala wo yaani? Mukyala wange ye Aida. Kati nze ngenda okumukwana, bw'omanyi nti okusinziira ku mbeera zyannyumiza era okumutwala ewange, kugamba nga ndaba beetadde nga n'ebirowoozo bye tebikyali nnyo ku musajja oyo. Nze kwe kusalawo muteeke ewaka, naye ennaku zino nsobeddwa. Buli lwe njogera ku linnya ly'omusajja oyo, buli lwe njogera ku Bosa, omukazi anyiga, atandika simanya va ku muno, omwagaza ki, tebikwatako ebyoli, nfe nze, ŋŋamba nze nfe ku byange, kwegamba nzitoowereddwa sikitegeera. Neetaaga onyambe manyi. Naye kakati lwaki tojja erinnya lya Bosa mu kamwako? Kale nze nkireese ensonga nti mbadde njagala kumwanjula, kwegamba ndabe. Naye embeera gy'ataddewo ndaba nga wakyaliwo okukondowooza olukululo olubagatta. Kati obadde oyagala ki kale? Wangi? Obadde oyagala ki? Njagala mmanyi, bakyalina enkolagana oba yamuta? Kale, bamuyita ani? Omuvubuka bamuyita Bosa, ono omukyala wange ye Aida. Kale, beerako ku ssimu, onaayogerako naye? Sagala kwogera naye. Kale, beerako. Okay. Halo? No. Aida. Pardon? Aida, ompulira? Ongi? Oli otya? Ndi bulungi, mpozeze. Kiki okyebase? Eddoboozi ndowooza lyasaakadde obusaakaazi. Oba nani? Naye onkyaye bannange. Onani? Nze Bosa naawe. Oli okulya ku ssimu etali ye Kampala? Eh? Lwaki okulya ku ssimu etali ye Kampala? Ensiri Kampala. Twala eri. Nakubadde luli wansako mu mmotoka. Munaye siri Kampala, ndi Dubai. Nagenda oba ku Lwakuna. Oli otya? Ndi bulungi, mpozi gwe. Ye ndi ngo kyebase kiki wankyayira ki? Kyebase, eddoboozi lyange lyasaakadde busaakaazi, kyebase. Lyatuuse dda ku mulimu. Covid ali atya e Uganda? Tannaba kunkwata, simanyi nzira mwali. Naye nga nkomawo. Okomawo? Ŋŋenda kudda omwezi guno ka 15. Kati netekino mu programu balina okulaba. Saako byakunimba. Nedda. Eh? Ojja okundaba. Tonimba. Sisobola kulimba. Message WhatsApp kusimbyo. Wanje? Twogere. Eh? Wanje? Ojja kunsindika message ku WhatsApp kusimbyo twogere. Ndi eno nkumisinga. Kankitwale nti kituufu kubanga onkubidde essimu. Eh? Kankitwale nti kituufu kubanga onkubidde essimu. Nkumisinga. Nina tonkubidde essimu. Anigambye onfira. Ate Omisinga ogenze Dubai obeera e Kampala tomisinga. Maama gwe wanneegobako oba kiki? Tufayo njagala omwaka tugumalirize. Eh? Njagala omwaka tugumalirize. Tugenda gumaliriza. Bali akunimba. Ate sisobola kulimba nga ate nkulimbako ki? Nze nkumanyi. Ngenda kutuuka e Kampala weefuule sure. Sisobola. Kubanga I'll be waiting. Kati oli ludda wa? Ndi ku mulimu. Wa? Ku dduuka. Oliwo wekka? Ndiwo nzekka n'omuwala gwe ankolera. Liri ludda wa? Liri ludda wa? Mu tawuni. Wenkomerawo bapa. Owokomerawo n'otankubira simu. Osukka otuyingiramu 2 tokuba. Nedda sisobola. Otuyingiramu 2 tokuba simu. Ojja kuba nfute. Ekikulu bbaawo ayinza ogikwata n'ondeetera ebizibu. Sirina musajja kati ndima waka wamma. Ndi waka wamma omusajja ng'akwata ate essimu yange ng'ambeera wamma. Nali mmanyi nti wafumbirwa kwe kusirika. Sirina kimpapya. Sirina kimpapya nammwe abaapapa mwavaayo. Kati kimpapya. Omwaka tuguyingira ffembi. Ng'oba otyo gw'ogenda kunnimba naye. Bw'onnimba nina okwawula ifeya. Bwe zituuka mmeka sikuba? Bwe zituuka 2 tokuba. Lwaki zijja kuba ssente ziweddewo? Ojja kuba towunya busama. Ojja kuba bakugyamu dda obusama nga ssente oli w'e Kampala nedda njagala nkufune ng'okyali e Dubai. Nga nkyali w'e Dubai? Kukulisa ennyonyi. Njagala nkunyigize emige w'eneeba 10. Wangi? Njagala nkunyige emige w'eneeba 10. Kale ggwe. Kyokka bambi wenkomawo bwe nti nga nkukubira. Kale mukwano. I'm waiting. Kale bye. Kale. Naye bosa. Oba bamusala kayaayana. Eno gye mwanaabirabonaabona. Gye babanaaliza kalitunzi. Mulimu kutunka nansi.